Breaking news ava mu gwanga elia Israeli. Fena tuchimanyi nti egwanga lya Israeli lyetegekera okubanga lirumba egwanga lya Iran. Kyebaagala okuyita nti retaliatory strike. Kyoyinza okugamba nti wankuba kati nkuddiza. Naye temwerabira nti Israeli ye yasooka okugenda mu Iran okutta Ismail Haniyeh. Ye yasooka okugendayo n'ekolayo ebikolobero bali ne baretaliatinga. It is supposed to end there. Na ye, nga omanyi nti aba Israeli bo tewali mateeka gabafuga mwene nsi. So, bano bajiita mbu bali babalumba mu balina okuzzaayo. So, wagamba kigambibwa nti wabadde okwogerezeganya ku ssimu wakati wa Benjamin Netanyahu ne Joe Biden. Nga amusaba obanga amulambika okubanga takuba mafuta ga Iran, okubanga takuba nuclear facility za Iran ransonga ki. Tujukire nti ne Middle Eastern countries zibadde zisaba government ya America okubanga abogerezeganya ne Netanyahu okubanga takuba mafuta oba nuclear facility z'eggwanga lya Iran. Naye lwaki ku side ya America wawefuniramu? Side ya America wefunira mu kintu kino inti tuli mu kiseera kya kalulu, weeks ntono nnyo towards United States election, presidential elections. Nti sawa zino, singa egwanga lya Israeli ligenda nerikuba amafuta g'egwanga lya Iran, prices za mafuta they will skyrocket, zijja kulinya, ebbeeyi ya mafuta ejja kulinya mu gwanga lya America. Ekinaaleetera Kamala Harris ava mu kibiina Democratic Party mu kibiina kya namukadde Joe Biden okubanga bafiirwa akalulu to Trump. Onfuna bulungi Trump ajja kuba abakuba akalulu kuba America bajja kwekyawa kati ekyo tebakyagala. Then ekyokubiri kiri nti singa government y'eggwanga lya Israel esalawo okuba nuclear facilities ez'eggwanga lya Iran, kiba kitegeeza nti Iran egenda kuzza omuliro oguyinza okuzingira mu Middle Eastern countries zonna era amafuta gajja kulinnya. Ekitegeeza nti akalulu abantu n'abalala abakyabuzaabuziddwa mu America bajja kuba balonda Trump. Trump ajja kuba ali akalulu. Ofuna bulungi, sigamba nti Trump asemba kati nze nkuwa scenarios lwaki America yesiba nnyo ku Israeli kubanga tekuba mafuta ga gwanga lya Iran. Iran ne wankubadde ng'eriko sanctions. It is one of the biggest oil distributors mu nsi. Oba mukikkiriza oba temukikkiriza, erina percentage yayo nene gy'ekontributinga. So, nakireetera prices z'amafuta to keep at a campus gye ziriko olwaleero. Tujikire nti ne luli just okwogera obwogezeizayi nti tugenda kukuba ku mafuta. Oba Iran ogamba nti omanyi nti bwe munaakuba agaffe tujja kukuba agammwe, prices zirinnya. So, awo we tuli. Then, mukwogerezeganya kuno ku ssimu okwabaddewo wakati wa Joe Biden ne Netanyahu, bagamba nti Netanyahu yabadde kamu. Olwero oluvannyuma n'amugamba nti nedda ffe tugenda kutagetinga military targets eziri mu ggwanga lya Iran ze tugenda kutagetinga. Naye tujukire nti Netanyahu si ye muntu gw'osobola asobola okuwa ekigambo kye n'okitambulirako. Okitegeera, ye akubuulira kirala n'akulabira n'agamba, oh, twabadde tukugambye kiri. Aina engeri gy'akolamu ebintu bye naye nga mwekweseemu ebirala biyitirivu. Onfuna bulungi. So, mu Joe Biden mukusanyuka ennyo kwe kumuwa zino ze bayita the third missile. Onfuna bulungi. Kwe kuzimusindikira n'amusindikira n'abajaasi 10 abaziwerekedde. Onfuna bulungi. So, bagamba Abamerica, they are very furious. Ransonga nti zino third missiles oziraba nti buli battery, ye buli system ekostinga $800 million. Tujukire mbeera ki Abamerica gye balimu mu Florida, mu North Carolina, mu South Carolina, ne states endala ezeetoolodda. Naye bakutte this $800 million system ne basindikayo n'abajaasi mu ggwanga erya Israeli okoperatinga gino emizinga. So, kino kigamba nti Israeli bwena bagamba nti gino emizinga bo ku saidi ya America bagamba nti gisobola okukwata ballistic missile.
Ba analisti bagamba nti bana abantu babafumba mitwe. Ballistic missiles zijja kujja Iran wenawe sazewo zisindika zijja kujjera zijja kuba wawe zino kuba. Awo saagala tulwewo. Naye so wenjagala tufokasinge we wano inti Netanyahu tujukire nti Netanyahu ayagala Trump awangula akalulu lwa nsonga nti Trump waba ayogera agamba nti yajja kuleka Israel ekole kyeyina okukola. Ofuna bulungi so yakkiriza nti Trump wafuka president w'eggwanga lya America, he would allow Israel to operate with impunity, okukola outside the red lines, okukola buli kimu kye baba beetaaze. So akalulu ka political party ya Joe Biden oba Kamala Harris am representing, bwe kabanga kalilayinze butalumba Iran, mafuta ga Iran, nuclear facilities za Iran, butagazia lutalo mu Middle East, gwe bw'obeera Netanyahu ng'oyagala oli abawangula Trump okola ki era bw'abanga akimanyi nti okukuba amafuta g'abalina nuclear facilities n'okuba kuba mu ngeri egenda okubeetera abairwana okujja okukuba Isirayiri battiremu Abamerika, olutalo lugaziwe afune olutalo lwe. Tujjukire nti y'ono omusajja asinga okwagala olutalo wakati w'eggwanga lya America ne Iran. So kiki ekireetera na mukadde Joe Biden okwasaamirira okulowooza nti bino byeyogeddemu ne Netanyahu omulalu gwe bamanyi nti mulalu saawa zino, nti agenda kubanga akkiriza oba agoberera ebyo byabagamba nti byagenda okukola? Kiki ekitabaleetera kukulooza nti onugayi ayagala nnyo Trump, waba ayagala Trump awangule alina okukola ebintu ebiremesa political party yaffe? Why are they not thinking that way? Nfuna bulungi eggwanga lya ono Netanyahu ayagala Iran ebeere mu lutalo na America. In fact America je Iran ko, the fact nti America basindise amaje mu ggwanga lya Isirayiri gafuke target practice, bagakube dena agambe aha mubalabye babakubye babattidde abajasi nabagamba bana abantu tubakubye olutalo lulyokwere lubatukeko lubeerewo. Kiki ekireetera government yana mukadde Joe Biden okuwa nga Netanyahu bw'aba afunye opportunity egaziya luno olutalo ne lutwaliramu Iran ne luyingizibwamu Iran, nga Iran esobola okugaziya olutalo ne luyingizaamu America nga kyabadde ayagala buli lunaku? Kiki ekirowoozesa gavumenti yana mukadde Joe Biden nti tajja kukikola kusaidiye ye nga yagala olutalo lugaziwe Iran eyingire mu lutalo bamukubire Iran nga bwe bamukubira Iraq nga bwe bamukubira Libya nga bwe bamwononera Syria? Kiki ekireetera gavumenti ya namukadde Joe Biden okulowooza nti tabikole? N'ekirala bw'abanga ayagala Trump awangule, kiki ekimuleetera nti tajja kukola biri ebireetera bano okusemba ng'okukuba amafuta gaabwe n'okukuba nuclear facilities zaabwe? Ebyo ebibuuzo mufuna bulungi. So okumwebaza nti weebale nnyo, tusiimye, weebale ssebo okukkiriza nti togenda kukuba biri ne bamusindikira ezo zi third n'abajaasi, n'agamba laba zino embuzi.